ekivulu Nyege kikomyewo nate kino ekivulu kijjudde ati ne music omusufu mu Uganda ne ku luno kiremeddeko nga wamalibu ku nnyama kino ekivulu eky'ennaku essatu abantu okuva mu nsi yonna bakyeyuna olwabino ebinnonogo semannonogo abantu okuva Kigali Nairobi paka Juba bonna obasanga wano nga basanyufu bazina balya banywa paka mungu bwabujjako eddiba anti bali ku nsibuko y'omugga Kiira ebyokwolesa ebisoba mu 10 byakuba wano ku butaka okuva Senegal South Africa Morocco paka Niger kino kintabuli ky'Abafirika era music omufirika wakuba ku mwanjo ddala ibaku omusenego Jinku ukweli ne Fak Nairobi Electronic Wave Sanjina ye wakuletera electro bahani okuva mu Mali ne Gato Pito wakuzanyira electro okuva mu Angola amanyiddwa nga kuduro kwogata Jowile Sodata gyokuyibira akatambike lukuba ku lukuba ewatali kusaaga tosuwonere dislike kubana ye wakubaayo nga kubira rhyme ziriza nnyini ez'omwoyo n'obuwoowo abakwasi b'obutambi abasufu ba Ramon Production nabo bakubaayo ngeranze naawe faaba okuzannya firimu y'amasasa eno Nyege Festival yakubaayo nga 2, 3 ne 4 Septemba wetegeke tukibeeremu nga luli okumanya ebisingawo keberako ku www.nyegenyege.com. Ago ge gabadde amawulire gaffe ku ngoma n'olulala tulolindirira amawulire amalala agokya nsigadde nze Survivor ne Lady Slike tuula kalira wuliriza goberera okuva mu studio paka ku street ge mawulire goberera engoma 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 goberera engoma